Unjale senyo zewe nino mululu sigala njagirangeja Ewe mudangu mela sigala mfenka newa mwe muninde Weka mukokele dala dala ngane vya lusa zivibalinze Bokati TV Nera Vocals Live unakuruwa leo kuboka TV yongere kwenda mpozi ngato subscribing, liking, sharing waka wafe video jirabe gweyo osobole kwenda mpozi ngate onyumirwa bulunyo inviting ena abala mwana tupa sharing ile link basobole kwenda ngaba kuwasaganya mwana mulenzi Kruga akuyemba ko kubya YouTube yo okubera mpozi ngate tambula bulunji namba ze zita ku screen yao oja kubera mpozi ngate omukwasaganya mukwatagale bulunji nyo abere mpozi ngaka kuyamba konze sula senyo ngate Mr. Mosquito agitti ya ombwa tom tags Maria mwari ku kamera bagze wali nyo kubira mpozi ngate ateka mu mukono gwa gita ekirungo kinyume bulungi nyo abana abantu batwa kulekera kula ganti mbutufu obusobozi babulina obukola buli kimu kyabira betaze kuna kulona lobero betaze onakunga onako lwalero tuline mwana mulenzi helicopter helicopter mwana wa mukono south aiwo mubaka babuze ko Yawa basebo ne banyabo abalabe ba Bokati TV nsanso bala banate mwe balo kubanga mtu wachinga ndi bano ku Bokati TV nako lwa lero nenga amanya gange agobuzale nze mukasa Eric Senabulya mutani wa mrodoka ichintu eliye masaba mchago kokonjeru eliye ya mrodoka eri nyumira yo lidi dadi wa kati omugenzi bambi amule mire mrodoka nero lya sigara o mrodoka we lidi ateli ya dene nyo lwache mubula mu olugudo no olugudo tuchirowoza ko by the way kati atenge ji afunye msaji wa amanyi kuchika helicopter bina tujja kuba tubikola ko mrodoka yero gira nchi planninga ko kubase bonze wengende masaba eri sula nafuka msaji munene kafero we yava nzo kubaka nzende okuddawo Nembya byango yagwanze bansimbire bitoke sebo. Kije kunze. Helicopter. Wasoma paka uwa. Nze helicopter nasoma ko primary Lugazi wali isome wagale mubikajjo ni mbarugu wali sasa waluyiga. Nemva ningenda ku Lugazi progressive ne male senior 4. Ningenda ko kuikweta college nasome tamwe mwe Lugazi because bayite bayimba nenzi lukaye yo nga nyaga nyesome le liimba. Ningenda ko ku Lugazi high school nasome yo tamwe mwe da. Atenze okwe chesi I mean is that a senior for Kugazi progressive ne mara senior 4 kati yo wenvayo njolekere jinja bali te somali yaona high school yawo ku Nairo kadenya wen Maria HS yange HS bwenji mara natula mu ko mwaka nga fees achi atakalubinga omanye bya fees ne wen na mara ovenyuma na joninga Kampala University Kampala University yo mukuru badge ukaterega kigundu oyo luwero campus na chewa kati bwenveyo nakola bino bya masscom ne nkola diploma in mass communication uwa ayo ku Kampala University okay era sebunzi mukusome gulire nga nituddemu alla eyo sogeri oluganda eyo oluganda yani muzimu nyo no ensonga ze mwetu nazikwa sanganya mbyo kusoma ya ni bigwe byo ne sawe na tebi nasoma sibyo nkola okola muri muji sawe no ndi musajja kinyuzi nsalamviri kutuinga abaana nyimba masomero bintu ngebyo ate ndi musajja musubuzi wa mwanyi business nzitambuliza obwe mwanyi zirabika mwanyi zirabika kutwaiza wamu kwa deni kati zinge zezigwamu nabe nenga tuziri banzu sanga nawe wawa ate kati owulira muntu atayo okuganti ate mwanyi ABC ate to na jisubulango liboti no sanze mwana yeye antadde mwanyi wanga ate no yuli tundu bali yange ne mali yange ate sina license bata nsoba kwata sigu musebiri fokusa ngo tagala nakagali ne buminzani soka kubuza license rekati omuntu mfunye mtawo ja 10 sura teja te kuleta sate kusoka nonya sura ofuna license yetagi sachi muntandi ko obota nika business muntu mwa bato bimanyi okwate mtawo jo 10 no gambe mtawo jino utajionona kambe ko kenji sigam kakati golo ko bato mayi neyo chimanyi nti bobane sendo solo kusubula ngo lumba akalo omusajjo gendo kulaba gambo wae muvubuka imidita nti chichi ani akukirizo kusubule mwanyi konze sente zange ate mali kugamanga na sente zange una hizo nonya namala kugamba gamba leta minzani ndi oyagala kwepima mu kukiro ndi aleta minzani eri mu sitampo kale bintu ngeyo mwana bintu kale biza mwanyi ne bintu byo zito officially ndi bachitani sewe batyo nyenda kinonyereza ko endo sura kinonyereze ko sina kitegera nyo kubanga baba de bachileta ni babawo ubagamba nti akigira kirinda okukutandika kubanga kati kilo yavayo na briefing abantu nagaba tekijja ko emwanyi yo sule mwanyi kati ekirala ku mwanyi
fetuli basubuzi ojja nosanga omukadde oba kwadde omwanyi bwenti kilo zange zizi na ataano nenga yagenzeko mukati nawulira mu mwanyi ento nga kumi nga tena tosoba zirondamu kakati omusajja kusangu yanise mwanyi z'omutundu baali ngezo ayola biyoli nti wasubudde mwanyi tali ku mutindo so nga te kusayira Uganda nga bwe agitwala yo mutindo akupimira ku kyessaawa eyo ayinza ogiyiwa ayinza ogiyiwa kuba alina amaanyi ayishuwa ndi agiyiwa yes baziwa oba baziba ne bazitwala no byonna ayinza oziyiwa nga tunakyogera mugamba oba ojjusitwa n'agiteeka ku mmotoka n'atwala n'omugamba ki isn't that criminal trespass because na emwanyi ey'omutindo inagirayira ku kyuma nga ngirese lwaki ogirumba ewange mu maka gange ebeera trespass babakwata bujega tuyinza okuba tuli bajega babakwata bujega bagamba akezimbi ateeka bakato wentandikira ogisula siba mujega naye bagamba nti bagamba akusingako ayinza okukubyata omugogo okuttemu nga because akusingako akusingako obubbi obubbi n'amagezi Bokos Live kwetuli olunaku olwaleero katumale kutandika na luyimba lwakati soze nitulandagamuko atandika na luyimba tandika na luyimba ki ngenda kutandika n'oluyimba omusajja vize nsegaone yava mu ndongo kagenderere ya baleyita bagamba abaana bamuloga balemeddwa okwekolera bamuloga bamuloga bakana bakaita balemeddwa okwekolera kyengenda okuyitamu awo kati ye Lukman Sigawa. Okay, Vocals Live katugende mukaimba ka Vincent Sigawa. Temujja kunsela ze yaguze nyama yange jake kumbo mpomula. Tojja kunsela ze yaguze nyama yange jake kumbo mpomula. Bikatono ndabanga tamanyi fenka na yawo nino bukuku. Biti wako mikolomba yambeko kumele webangele myabagenyi. Unjeleze nyonze wendino mululu nsigala njagirangeja. Ewe muda mvumela nsigala mfenka newa mwe muninde. Weka mkokele dala dala ngane vya lusazi vivalinze. Kundi oswalo kufuma soko mele mele ngateko ya yuya. Noku yombe sansa ye kutito unzi koko ye. Cheche chile miabanyo kumanyanti nsendia melele mye. Maulile waye kutide no wakabuta karu mwenjala. Zinazali wandi wa melo mvuma nosoza nesifayo. Nino vya mwansala kumbu nabeva kuchoto gwenda nyaga yani. No mukufa gwanda mukufu ye antela muvela mukwatagana. Selegana mbwa neche mbele champonya. Zebio vyevi mukubitone vye nina atete chimfula tategela muwana. Bale medro kumpana bali kumere jendi ya vaje unya. No wana wange mukukonje demu mufana na ze muvye mfenka. Nagayani kubyendia wanobami mwapigi na mwetu wakowa. Kansabira bansabira na mwe mwe sabira uwa mwe munalie yange. Mchifo chokumpa na muli kumere jendia muje unya. No wana wange mukukonje demu mufana na ze muvye mfenka. Iwa mma, kulo msaji ya lingari ya nye iwa ise. Niwa nunga vogira, ila makano makano makano. Vogira kwa, abela ye kutide. So nga ataba ya amba kusu. Munga ne mfumba fumbe mele nyuji kumikolo ne muji divaga divaga. Nelema. Katinze yomba muli ne mikolo nga muji divaga. Mungite, mele nja jiva poneleza na mwe masu. Mshengede, zemele nso jivo neleza. Edini ya mwe usiamu gamba, take easy baku divu. Yes, wechiri. Katinze mba nko zinso vichi. Ah, woli de. Ate. Okulia simusango. Simusango. Kasoba nga tobie. Ate jisula jukira. Buli woli ennyo nyirira. Nzali kopita munda aba. Sinyirira. Nja kanze na ninga tagali. Uli kumele ya nyimi. Uli kumele ya nyimi. Ne mikole je ya. Ah, helicopter. Yaman. Ngojeko kubera mpozi ngate osubule mwanyo gambi enti oina saloon. Yaman. Saloon yekoletia. Saloon yange. In fact yani samu ku vibe kuva nemya byange we yagwa. Vibe yalinya. Yalinya muko. Era nze nchuse mu bintu bingi. Helicopter si helicopter si helicopter oli omukadde. Nga sina jamu nyimbira byange. Nali mpambana pambana omuziki gwange mpola mpola ku ground. Naye nga nze Eric Mess the writer. Naye nyimbira byange bwajjanga tulina okyusa amannya. No nyeri nyeri nakuba mu ku vibe. Ne katonda ono muzibu. Omanye nyali nalonda nga nakajja kusimba. Bombardia. Nga katonda muggulu. Kati isima na ngamba bombadi ya bali tute da. Ngamba kati bali tute. Nkoze ntia. Ngajaga ye chinye chikanga kanga. Ngamba kati nze helicopter. Banavya ye nja kubaweka. Utumbira mubile. Oitagede. Ngamba kati nze helicopter. Nemubuza bali tute nchiru weriri. Ngamba kati nze helicopter.
tugende madudu ngateli naba kwate kuba yali yawandise bilala Eric Messi bwe tuve madudu ngamazo yitamu ali mukasengeja liana mugamba ali kuchitabo wandika ko helicopter ete helicopter yafuka helicopter nefuka helicopter asawe nechuse linya kali bajita helicopter zi saloon nakwato ogupande guno gwe najje kavumbago gwe mwali mwatu kubago gubira musauni yangali wagu kati naba yita bagamba helicopter ubone embira byange we wane uwe aliwa Mwesitira kubira obira sometimes ndika abana ngenzo kuzunga zunga mumwanyi nayo omuntu najja waliyo omukadenze yano nyasula nimbi abenga yakagwa mukazi mukanoza miyaka anga 8 omukadena ngamba bana helicopter njagala okulaba helicopter banange helicopter sema kabandange edana kutelekele 12 zino agaka tunabuna ampe 12 omukadde teyadda mukusindika bana be musaluni ndala because of nimbi abya abazukulu abazukulu bonna era banange kigambo talent okizanyisanga talent ekusitula talent abantu bagite nnaku zino talent ekusitula fuse ekizibu talent ekutuza obadde otasubira soka tinzani ni kopita wangala na wa president helicopter nzani ali wano ku Bokati TV 7 labi bwensi yo namba yawe big up upon yourself bane abantu aba mwena mwena kya kabinyo sura nimbe byangiza kolede impact sija kulimba sura kati mwanyi zo subura wa oina store wenene oba no. Sina store nga umainti mukono achali mwe byalo binje ebirima emwanyi tuzisubula kadeni wali wayo mikono yetu ita industrialia wali omwami gwe bayita damulira kati wetukubira kase era gwe tuguza kase in fact eli store wanene bamleta ne mwanyi kuva mu bitundu byegwange bisinga mu bende wawa wetu processing era kilo ye mwanyi sentiment sawa ya lero ai mwanyi nkalo tujisubula 13 enkalo ya ngosanzo omuguzo omuntu ngijja ku mulimi ngada jikaziza bulungi 13 kuba fetu ne nkole erumako Simana gatola buli mwanyi. Era singo mpe mwanyi zo ne numake mwanyi nga 10. Nenfunamu enamu 5. Nenfu 5. Gwe nkutema nko 2 lulana. Ne singa nkwate mwanyi bweziti. Ne numake mwanyi nga 10. Nenfunamu ezili ne miramu mwanyi mwendange mu yenfu. Nkuwa esingi zo 13. Awe mubira oja kungamba. Ne mwanyi zo zo ngamba. Si. No. Andi katisura. Na tululina. Tululina. Era nga wenakera ne ngamba nti kakali ntuto oluyimba samoya nokera no ngamba nti sound yeno sinu nitajja yita kumpewo zange wano ngate producer ngambye eno tabu eno tute ngoma kaline mwanyi nafe tukebera omutindo ate ngovude ko kufe waliyo ka machine akala akate akakebera omutindo tusingako nte mwanyi bamalo jikuba kase baji wa mukuma kali nekatani ko kupima gwate byota tegera gwate omusubuza jitutte kati nikagena walinga kazi wanti zili 14 point something oba 4 point something kati uli final baya kuwa sent nagamba kugenda kugula eza bwezi tiyo babwezi ya kugula meka ati kati ataka kodyo kade cafe ka wasubuzi kati wali agenda kugula eriko pite ebintu bya mwana ka ko tukaliki ko tukaliki ayo tukaliki ako kajogoli cafe kajogoli cafe nebwe ngo yo mulimi omuguze meka omulimi muguze sat ngo oli musajja mutufu bwa ngo ere omwagaliza tuba gule 13 mwanya kazo bulungi naye ate mulimu ne bali akugule bibi tanga ngo kufuna kenyo embisi muzigula meka wali wangamba kugule embisi bwe banga myufu bulungi ngaka nakatebe bokalaba nkwanu sulukwe mu bitano nga ya people power yes Mbalo kuyimu bitano webanga mwanyi mbisi nungi so buli omu njagala nyonze okusanyusa omulimi nenange nga nsanyuse gwasubuza nti fena fena tulwanira kufuna so bwetyo tukikola okay atukyali ku Vocals Live unakulwa tukyali ne helicopter mwana muyimbi munembira byange atenga ne munsendera yatandisa okwera mpozi nga kuba omuziki gwe bulungi nyonyonyo musazi wa mviri kinyozi ate mpozi mwana musubuzi wa mwanyi ne wankuba de bali abayayi bamuzoganya ne bagala abataya bane banaga abantu abo akubanze mulimu emirimu gye munyumya nganze sijikola kwa manyaga na kuba omuntu ekikonde ambulire capital kiguya teka mu aneno ajja nsumbu capital kuba ino kungamba kati ngambye kuma kali akapima ya ino kungamba omutindo oyo yansebera omutindo kati bwe ngwa nasubude ku 13 ne ntukeyo musajja nangamba ngenda kuwa katugeze 3-10 mamanya amache nasubude si kya mutindo njagwetereleze eri so si gwe kabwera nga tomayi obuza n'omutindo mbulira omutindo kyekinga tabitegeera omutindo mtufu gwina kubera kugira ngatagutegeera abantu awe bakyasinze okubeera nga bayikiriza abantu bawoza avuka tebaagala kukola naye omwana atandisa kabizinira akakola atoka yingirukako sula uganda weri sawa ya leero nze nebyo bagaa nti avuka tebaagala kukola abavuka tukola nze sula njawo kukubuulira nze omulimu gwesikoze ko sigumanyi kubanga P7 natandika P7 natandika ekipoota nze ekipoti gonkimanyi tonakyo nimbamu
Uweleza bulu kana mchanga. Engo inazisubula kwa nizitembe ya tuwe nacho nimba. Wakazi ni wazidi ya kapito. Siba kazi. Enkuba yangu bila kumoro kwa mgungu wangele gusana ugo. Na, na yela sada kuziro, nenumbi saa. Na ina mwe mtuwa labidi mwe sada mwesa unganji savings. Nenumba mchikubo. Mboza wa subula chi. Nendeta plastiki. Mukiro chikumi, nga mutembe ya ntambula yeyo mwalo wa fene, tulinye muluka za batembe yeyo, bayaye ni batufunga kansaze ABCD, akagaba kukalumo mutembe yeyo. Kansaze? Okuita kansaze. Akagwe wa kusaze? Kabinya akagamba kero mutembe yeyo, nga mgamba, nga wale tunabu unji mbafu. Akulia syrup. Kaluma. Kaluma. Uwo mjereze nyo. Ok, tuagala kuwa bandu wa fuluimbo ulala, luimba chile. Luimbo ulala. Ngasina ba luimba lulala abantu onyongero bajukiza baida wenti njagala abantu abegenda okwegata ku timu likopita kai twakoze timu likopita sura kasoenka iseo kayala nakoze timu likopita ndaga abantu ntinembira byange uova munembira byange nosegala ngabo badde obero likaka tuli ku mviri nze ngasina jamu nembira byange na TikTok account yange na ina ba followers 35 sincerely speaking asatu mubatano ngana likes 10 na mkaga Bwe najja kelinya Eric Mess nenkola editing to helicopter. Sasa eno newoncheka ko ina 2.5. Likes ndi mu 1.0 okitegeera. Nenga wali na list sembula. Just akagamo te helicopter finalist 2022. Kachusize embeera yange. Abantu bateeka kubivulunga tiyagambi nako. Nalanga ne helicopter wani mbya byange wali okutayi musango tu ino performinga neze watu ngambi. Tulanga bantu bajja kwasubutebo mebaida ibanne. Inga bakwa kusaba helicopter kaliyo. Nze helicopter unanga yeto bajja kwasubutebo membabuli abannaye. Ina yo sango muya inga kuzizise wa helicopter omulala. Okay. Najja kubanga nze. Nze helicopter wenja ola. Ajja kusaba inaga helicopter atera kwambala ati ndi ayamala wadi ndika inga ngali ile duka. Na yingiro wino nga bazigula. Kumbo lwagenda kuguza kapa mukutia nga ganto tutemu koko kumbo tuteka ko shegede. Okay. TikTok account eri mu manyaga helicopter. Manyaga helicopter soka nwane elinya Eric Nozako OPITER. Saya ukanya nyoku Eriki. Eriko Peter. Uchitegedi. Ate YouTube ina? YouTube sirina. Tuna jikola? Sinaba jikola. Nenga kubanga YouTube. Sinaba kumanya nyonzi lukanya za YouTube wezo bulungi. Kati ugena kuata gane ni mwana mlenzi kuruga. Jia kubanga kuyambako. Chakarini. Inayesi wabwelele wa senta. Sola. Kaila ni wano wenyini ukuja. Ila ninyi moro kazibadi za senta. Habitu na Uganda ya senta. Icha alijawelele. Ya kuwe namba ya kuruga. Lenga kuyambako mkubile. Mkule chano mbustinge na mchimu. Okay, fine, fine. Okay. Tuli ku Vocals Live. Kaimba chiko Gambia. Kaimba kabisi kandagala. Kabisi kandagala. David Utalo, atona inamu version eye. Otegede. Twebaza nnyo abatu ba Kuboka TV na Bawuliza Radio Simba. Nze Sula Senyonga Bagzali kujita agera tira mu ekirungo. Mariam ali ku kamera ne Nash. Kabisi kandagala. Semakulo musezi yatendeke mbuzi okusela. Zali mbuzi ntabula ezoku kane kubo bugoma. Atendo wenyumirwa egata kono kubo bugalo naye ekibika tyechiliwo. Yawakise yange nga simanyi ikati enkazi yange nayo yatandise magukalo zilugambo naiba yasoso jiraba ikati nelinyide yembelege mulinde byejokuzala njagalo manye newuwe jam buli wamwegende zifunza tewakise obusolo bwange bombo tuteko muchalo ebiriga byona bikwate tubitwaleko muchalo Ote wakisa maguja yange Na yonji tuteko mchalo Oba musobola mujisive Echilu mecha mwechi mpisa bubi Echibuzi chobya dala no chiroge Chinyo mirwa kusanga josibye Neweba nume chijifatila wo Techibu taliza newebu wabuto My God Kale ya soka kumbizi Yone yesala zidoga obuyane busanga mchiyumba pulira negomba na kujitema yatabuka chira balogobe chagwe embuze ntabula nyonyo yeye tewa kisobu solo bwange bombo tuteko mujalo embelegezo na zilete tuzitwaleko mujalo why not gwe Oka kaimba keko kabisi kandagala na makulu omuse semakula semakula aliku kamera na makula helicopter sebo apart from the challenges zinozogamba abya busubuze business wise nembira byange challenge jyo mufuna mugwengagwa esokela dalala nembira byange
nayo part of sacrificing nti olekawe milimu jo jobo lina business tuzigala kuba ino kulya singa ekimala ekyo kuli obo oliawo olumu kubanga okuyita kwedio kijja surprisingly nzo ko olioko uliriza ekiro nenge nkyo nako program enajo ogendo kero ba ku business oba wakuza appointment no muntu kati no bela ngo baba ampita lero oba ndi wancha no bela on stake ko gambo banga banabazanyi ba film nti obela on suspense ngatumanye kiddako nebagamba helicopter encha gojja ngoluse ne transport ya kweta tomulina ngatomulina aganyabo noka kati nkoze nti atengo ino kugenda olusi nga nakayimbo bayito nakate katika kubanga tomanya nti bampita d wezo gamba ah no relaxing awo ogela bakusudde ko lunaku enyimba tona baziteekateeka era si buli mwana nti gubangula munembera byange nti tatuse ku final nti abasi mulungi abamu enteekateeka yetulemesa abamu balina ba bosi baabwe nga tajja kusobola kugenda ate kwosa ate mbu ali mu kola lwasoozi abalala abeera ku mulimu enaafijitinga mulimu enaayimba kati notuko kujja kumpeo olusi nti ekintu kiri substandard kubanga tebafuna budde bumala naye ngaayo challenge nene nnyo munembera byange ekyokubi neembera byange omukazi oba omusajja gosinga okuyima ayinza okujja kuno wulyanga ofa otya ate nze baniwo challenge nze abalema bo munembera byange in fact abalema bo nkyabeevu mannyo nze neembera byange namwetabamu 2014 nga atandika fe abamugulawo fe abasajja abatenka neembera byange omwaka ogwo nakuba paka ku semifinals wenaviirako omusajja nzijjako yali mulema bagamba aliko obulemu yali mulema ate neyazijjako ku final watu yakafumba yabadde mulema kakitegeeza abalema munneeko baanira final omusajja kagulumba ali sula netwekuba vibe mulembe gyaba kapalaga ekyo kakati omusajja emala omu kuba vibe nabo bakkiriza kuba yali ave aluna bosi ebuyomba muyayo oyo kati aluna ne bakyali be bagamba ebisayo naye mukaseri kifite twa ina nyomanyagana amapya gana gana kati banga amanti otukubi akavuru kituufu mu studio tusinze naye ne mu message tusinge ya time ebisere bwali bupapula bagulo munankani go bupapula we gutinga andabo wali ku supermarket eri ayo mango vako simba wansao agasajja gavubi ne gatula gati ngatanye ko kutakula ne gasinika message nze ndiyo mbatu ne gotadde mu omaye ebisere ebyo fani base yange yali ntono singa kati we nabadde ntinzera ne jeje yangamba kuli nzo mu kwade basinza bagize kavumba sulo chikirize echo we nali nyingire kavumba mwezo gama chagwanya yingira kavumba na mobilizing nga nyonya abantu era soza ntwa yo mtu yasinga kuleta taxi nyingi kavumba fani ta taxi kavumba 14 wapa aliwe yachikola cement jali kakati kumundi go nenga manimba bange yetaga chi nchetaga fan base eyo nenso kanje kola ku ground mubenso bulake manyi besa rake mviri ngabuli omugama ngenda mnimbira byange ABCD nefuna na abana abachitambuza ntu chitambuza online nze byagenze otukanga ninabo wagizi era wanda bangandoza ngazijo kuyimba ate nefuna vibe yo mubaka wa mkono south Kayondo abagize bonna team Kayondo yonna yandi mabega era ngo mbaka yateka mwezi tuleta amafuta nateka mwabula nze nabaleka ngayo ngaze ninya bodo lokwata obudde boba janga mu budde bwabwe kakati echo ne manyanti obato ina bwagize eyo challenge mune yimbira byange ne nchitereza kakati abalema bonchi abevumira dala abalema mu mpisa bi mune yimbira byange bwaida bali problem wakwa kati nachimaliriza asigenda kudda mune yimbira byange abagamba nti kiche kitava kusenge jiru kifuka wanjindo nasaba era na mateka constitution de ekwata aha webale nnyo nasaba ebintu bibiri ngazi ja mune yimbira byange DC ya era nabifuna sawa ngo nina bifuna ekisoka nagamba neyimbira byangu na batukwa ku final baba fana na batya baba ambala batya nengamba singa ntuka ku final oba ne mpangula nja kuba muwanguzi mukama ya nyamba tiyampa bibiri kwa yania kumpa kera chimu namba ke cho tuka ku finals nento kwe kavumba ara ne nkulanga bwe nakola neva yongo muwanguzi nyi songa chirondi waneno so obanga focusing okole ekintu kyonna abana bagala kujja mu neembira byange kakodyo ki mbagamba ekintu kimu neembira byange ngonojja soka obere serious mu buli kyokola bela smart muwakawo ekyo kimu sigama nti bela smart ngonyiride ngoyo babiki omuntu bela smart bili bali bagamba musime neembira byange kumokola ABCD pifu tebiri yo era buli amokola nzisitamu labanga tukane ku finals ne bwaba atuse era taliwo omwaka gwaffe ogwa 2014 yatuwangula bali bamita namatovu namatovu nezijanga pole byebajja bayimba ebiddakaawo ebiddakaawo nesirwanga yoko nembira byange president ngabadde awemula
era mu abale yabana awepikira nimbira byange muri banji jango mente nimbira byange bwongo nimbira byange sikugejja mitu obakola bichi bwongo kuba bunji obwongo bino kubanga buli packed ngo packing zemu ebigambo kuba nimbira byange no kubanga oli creativity no kubanga eri wagulu nnyo soka kati echo mukimanya abagendo kujja nimbira byange obwongo bino kubanga bwesera okay nga tumaliriza atwagalo tuwa kataka kubanga Macintosh ono nayo ayika atwefukideko bwefukize kakati jefu twagalo jotereze ebine ebintu kubanga kakati bifaa kataka njako tumira ko kubana ba timu eliko pita timu yemberedewo nyo elimu abana banji madam Shadia speaker timu twalondo uva ku executive manager buli chimu abana banja bali mtimu eliko pita abadde inani wali wagamira ntiyagalo kuba inviting abagalo kujja aha badde njako kuita buli mtwagalo kwegata ku timu eliko pita mu Uganda yonna nabatu abebwe gwanga mwena mwena tetukuba muntu mtimu helicopter timu helicopter weri wandika ekigambo helicopter nengo tanka nenya eriki noyongera ko opiter that is helicopter tubenga tutambulia wamu ojja kulaba tulimu abantu banye mtimu helicopter sawa ya lero bawe ni namba yesimu e namba ya yange ya WhatsApp eli 0789652149 oba Airtel 07 5 6 34 85 48 eyo timu helicopter mwe namba tumira ko in general bane singa kusosola ya demuntu ntyo bali nyani yani ne mwe namba agala nyo ba mikwano nzani mukasa Eric Senabulya helicopter ali wano mtani wa modoka ichindwe ye masaba modoka ito lilikanga iyo by the way ino di kulembeza kana kantu kakulu sura ndonge onduza ne olabe ngobera mutima ewafa abantu abayimbi bali yo banji ba mama bange bonna bayimbi ba mchachi kati ate principal job kafero yo mugenzi oyo yali ampita kujja hey tata wange mudoka ichintu ye yali kujja wa kafero ikaika munsigo yalina kubanga mama wa kafero mchala nanozi oyali senga wafe yao yali tanafanga mzee atutwalao ze kafero namula banga nchali ka baby nyonze nenga cho chivuka tuchiraba we waka chamba le pale palao chiimba kucharonga kubendo nga tuli kidogo yetu ti sokati Mulodoka yete yayimbako. Tata Mulodoka yali musubuzi wa mwanyi. Eh. Eranga kucharoma saba nebo ogenda kati. Enya le bamukaza ko bali bamuita bulolo. Yali asubule mwanyi. Yagula akaloko ne ibanja kumpi kamalawo. Ne bamukaza ko bulolo lwa sente ze yalina. Ndizivurujanga bulolo. Ah, sente yazijja mu mwanyi. Ova ntango omulimu gwa muzeyi. Sagwe basa. Yangu sikide. Okay, akayimba chikogero tuwa, tukaiti mkataka ndoza. Mbadi nya kukuba akayimba akanga akali wako original kati keni naka pia. Yeah, keni it's okay. Keni mkola ko. Tugye nakatia. Na ye mwana guo njogezo luvenge, onjogeza, onjogezo luvenge. Muno mute mpulino tamide mkwano guo, tamide lwa guno guno mkwano guo. Na ye wala yonjogezo luvenge, onjogeza, onjogezo luvenge. Muno mute mpulino tamide mkwano guo, tamide lwa guno guno mkwano guo. Nsembele la nsembelezo mkwano guo zeto nta eto. Mama nendira wiranti kaima lako kachi alika pia kachi alika pia nengaba kaito uluvenge kaja sawa yona kaja mbenga munga lindira tugena kakwa no musajyo watabunyo sijaba mugamba nenga kaja mba ina gonji na wen production ya eno beats wedewe deli auto nubula la gonji ndeto vimba saba ntu mungjagale nyo helicopter mungjagale nyo ebilunji nze nsubilo kubileta nembira bia nze sigena kumweba saa yampa de platform ngenda kuimba nnyo nnyo bane mujja kungwako exactly. Na yenga mbasibula kamba gamenti otyo pita kenkoko telelo ngambo bato bidde munkuleke embuzi zo kutenku mukuno oza te munsiba pakadi gwe lwache to wasayo muntu we wasiza bisolo bya fena yeno kono chiwolu buto chibi we yaddo busiro bwa kukwata obwano buzadde mu mbuzi gwe wakwata nembwa ya mire gwe kale ne yakutonda yani pita noto tya kuluma wala inzo mfuludelelo akwagala atenga jali obwongo bobuli kumbuzi gwe nobubizo butalizala obwongo bobuli kumbuzi gwe nobubizo butalizala embuzi yange njikwese wala ono pita tajisanga kunsiko embuzi yange njikwese wala pita tajisanga kunsiko kabuya kabane mbakala nyonyo tuwade mpozile mwana mlenzi helicopter onaku olwalero Vocals Live ate mpozi twagala basibulira waneno tubaga moyongero kula mpozi ngate muwachinga Abokati TV musubscribing batana bakusubscribing right now musobola kupenda nga mufuna ate ne bilala kaye wisdom tumbali etira kati na asabula byasabudde wala bakakulu sula barazo kumbuza akolerani sikale kayo omubaka wange sebo
Omukuru honorable Kayondo Fred Mukono South. Simubanja. Ala. Sura tomubanja. Mubanja. Semanya kusasura. Mubanja, mubanja. Omubaka Kayondo. Hey. Ne team honorable Kayondo. Mm. Bane mbagala nyo. Tuna shows. Aina shows ya geno kuntegekela. Mm. Agena kuneba zo kutuka kufanyoza ni mbila biyange. Ejichirundi. Show ya abwelele. Mm. Tungaji mbila bantu mafiba jeba chakale. Mm. Aina biyangambo kumpa nange sibi manyi. Mbatumi deko nyo sebo honorable kutumi deko nyo. Hey. Ona bagenda. Naba gambi ya dako endio lwa lero. Ajateka wama futa mmoroka yange. Ne team helikopita. Ajateka wangirali wano wabwe tune muluka ya mpili eji sula batu mideko mama ange mama ango mchala nansubu gabeti ya usenji zito primary school webanda kwa gala nyo familia ya mrodo kai chingu mchala angasi muulidemi mchala wange madam jali tu mideko ya ulikiri ya mutani wani Calvin Kivis Chironde nanyo kwa gala nyo of course mwena mwena wandi kumpine sula kwa gala nyo okay. Yali kujita ni kamera mwena mwena ni bachali wange mwena tu wakala kubila mpo zingaritu kusibuli ya wano nakuruwa lero atuba gambele bulungi mwerara. Okachi TV Nera.